Bruno Kebambi akoze buli ekisoboka ku nsi ya Mukama omwana ono Braila akule nga alina essanyu oba ekifaananyi kya maama we mu bwongo bwe wabula bwe ntaganjula kubiri mu katambi kano emabega waako nga kakwatibwa ogenda kakasa nti every successful man waliwo omukazi behind his back kakati kale kanzije mbikuwe oli kuvika exclusive. Thank you so much for subscribing. Akansubire nti omulimo gw'okutambuza oba gw'okakkalabya agutambula bulungi. Kansooke nkusabe video eno gimpere like kubanga bitugenda okwogerako ansubira okubeera nti bigenda kukunyumira ate naawe atannaba kubeera ng'osubscribinga ku YouTube channel nkusaba osubscribingeko mukwano atubeere nga tuwa video eno ekigalo. Ankujjukiza ba Ronan Sons abakugamba nti bakutuusaako obumu obw'omulembe obutalina tabu yadde ba Ronan Sons we mbadde mbamanyidde ekireka Kamuli Road bavuddewo era nga sawa yonna ngenda kubamba bulira location entuufu awe bazze era ne services zaabwe bazongeddemu kati bakyakoma bukomi kutunda butunzi buma bwa mberenge awabula services bazongeddemu emirimu gyagaziyidde ddala mwebale kuba supportinga asonga ate Biva Organic yakugamba nti asangibwa ku Access Building Lubaga Road awo gwe wenna asumbuyibwa oba atawanyizibwa ekika ky'endwadde yonna bano bakugamba nti bakuguka mu kujjanjabisa ddagala lya butonde ate era eritalina bulabe bonna eri omubiri gwo kale n'olwekyo anja kubeera nga nkukubiriza gwe asumbuyibwa buli kika ky'endwadde zesisobola kumenya genda ku Access Building Lubaga Road bakubira Dr. Richard Senjobo omusawo omukugu eyakugukira n'afuna ne People's Choice Award amukubeera nga ajjanjabisa eddagala ly'obutonde ku namba eyo gyolaba mu kabokisi aka green oba oli awo olidda kwebaza wa Viki exclusive nti watuleetera Dr. era abasawo abakugu mu nsonga z'okutujjanjaba ebirwadde kale Bruno avuddeyo na publishing akatambi k'omwana ono Braila era nga bambi akutte ekifaananyi kye wabula ebigenda okubeera nga bikugambibwa oba byengenda okugamba mu katambi kano ngenda kujjako akagambo mbu kozi nti luno si lugambo byenkugamba ngenda kuba ne proof ku byo Bruno bambi ngenda kusooka nkuwe respect. I respect you papa. Bakuogeredde bingi mu mbeera yonna gy'obaddemu abalala bakusiimye bangi mu birungi by'obatuusizzaako naye nzikiriza ife nga akagamba ako lumu kali nkubya ife nga Viki exclusive Bruno katukwebazaako ensuso okoze ekintu ekyenjawulo mu bantu bonna be nali ndabye oba oli awo abazadde olabika ogenda kuba taata omwawufu ddala lwaki mukungiriza oyinza okubeera tomanyi waliwo ebintu ebiri mu katambi kano byengenda okubeera nga nkubikkulira gwe owadde video eno like buli kimu kigenda twanguyira kati Bruno yasiigisizza ekifaananyi kya maama w'omwana ono Braila omugenzi kati era ekifaananyi ky'omwana ono bambi anaakiwa omwana ono ajjukiriringako maama we not just because nti taliddamu kumulabako lubeerera mu bulamu bwe but always to remember her mom in her mind. Omwana ono omuto Braila talina musango ku nsi bagifubye nnyo okubeera nga bamusembeza recently navayo ne nkugamba nti Dana sorry anavayo ne mbagamba nti omukyala amanyiddwa nga Faridah Nakazibwe yabeera n'omwana ono era ya mulabirira ne juzi nemvayo nembawa video eraga nti Faridah Nakazibwe asembeza nnyo omwana ono akule ne banne ataleme kukulanga bambi amisinga omukwano gw'omuzadde oba mukwano gwa maama afenna tukimanyi bulungi nti Bruno akumwana woona afiirawo era kyemmanyi angonaanyiza Bruno akukyawa embulamu akeera ku makya obeeko ekibi kyokola omwana woona omutebujje Braila ajja kukyawa obulamu bwe bwonna nga omuzadde omulala yenna wabula ataako ensusu nti mukatambi kano omuntu yakashutinze bangi kumwe muwuliranga Bruno but eddoboozi bwona aba olitunuulidde bulungi oba actually eddoboozi tebalitunuulira I'm very sorry Viki tereeza oluganda eddoboozi eriri mu katambi kano bwona aba oliwulirizza bulungi ogenda kizuulira ddala nti omuntu ali mu katambi kano eyabadde akwata gemaanyi g'omukyala amanyiddwa nga Faridah Nakazibwe. Lwaki Faridah Nakazibwe mwapointi nzoba musonzeemu mu katambi kano nti nkulage gwe wenna abadde alowooza nti Bruno agenda kuza omwana ono mu mbeera ey'obugubi
kiyinza obutasoboka omwana ono agenda kula nga alina omukwano gwa maama kozi nti nze nga nze ayinzikiriza era naawe ekyemmanyi okkiriza nti Faridah Nakazibwe mukazi muzadde ate era mukazi alina omutima newankubadde oyinza okuba tomumanya 100% nange Viki wamwe nga simumanya 100% ane tusuubira okuba nti Brella agenda kula nga alinga alina maama we ate kyensinza okwagala ku katambi kano oba ku abazadde bano bombi kuba kati Bruno ke muzadde ate ne Faridah muzadde anti bagezezzaako okulaga omwana ono nti alina okukuuma ekifaananyi kya nnyina mu bwongo bwe ajjukira omwana bw'abeera ku stage naddala mu myaka gino asobola okujjukira buli kimu ate era ekintu ky'omulazi akula akijjukira lubeerera kati omwana ono mu bwongo bw'abadde talina manstalinga nnyo mami we mu mutwe gwe ajjukira nti ne mami we ne waba mu kaseera kabeereddewo nga mulamu abadde tabeera nnyo naye ebiseera ebisinga abadde abimala na taata we Daddy Bruno ke nga mami amulabako kaseera kagere so kigenda kuba bambi kimuyambako nnyo okukuza obwongo bwe nga amanyi nti mami we mwali mu bwongo bwe newankubadde ajja kuba alaba Faridah Nakazibwe ajja kuba alaba abakyala ab'enjawulo bamaama ab'enjawulo abagenda okumuholdinga n'okumuyambako okumukuza naye ajja kusigaza image mu bwongo bwe ey'olubeerera nti ddala ono ye maama so Viki exclusive ne abafanzi baayo atukugamba Bruno ke thank you so much ekintu ky'okoze ekyokukuza omwana wo mumpisa ennunga mu ngeno n'okukuza omwana wo n'abantu abatuufu ab'okumukuzika cause abangi ku bafans ne ba social media in-laws abatandise okubeera nga ababigattagatta Viki bwatuuka kagamba kawasirika namo so ba social media in-laws bye babadde babagamba Bruno ke ne Faridah Nakazibwe bakifuule official sikiinaako obukakafu ate era n'ebiri kuyitingana bandibanga kati bagenda kubeerera ddala babiri sibirinaako obukakafu wabula Viki exclusive kyenyinza okugamba aba fans abatulaba n'abatuuliriza nti bwe bakifuula official tusanyuka busanyuso olw'ensonga nti omukwano ebiseera ebisinga tebeera enforcement awabula ebeera attraction katujja tetuli kugamba saa zino nti waliwo attraction wakati wa Faridah Nakazibwe ne Bruno ke awabula ate kyenyinza okugamba nti tewaliwo era enforcement mu makati g'ababiri nti waliwo okukakibwa kw'ababiri nteeseganya z'ababiri ze zirina okukola ekyo naye ate era teweerabira nti Faridah asobola okukuza omwana ono nga maama newankubadde tebali asibafumbo ne Bruno ke asonga ate era Bruno ke asobola okukuza omwana ono newankubadde Faridah asi mukyala we ate era tebali bumu ndoze ensonga Viki agitanyiza bulungi then ekirala nti omwana singa akula nga bazadde be bambi bombi bali mama ne taata nga babalansinga cause nti ne life y'okubeera nga beekyalira bwekyalizi like daddy cause nti katugambe singa bannange singa oba kale katugambe kambitereze Viki kankome wano mwera